zizze wano okutegeeza abantu ndi Katonda yakikola n'okwebaza Mama Manjeri wamu ne church olw'okumpa obuwagizi obungi n'okunsabira kusinga byonna nti kakati nze Lord Mayor w'ekibuga Kampala ekisoboka okunyonyola gavumenti nti obuvunaanyizibwa bwaffe kwe kuteekateeka abantu baffe era nasaba gavumenti nga tennaba kumenya abantu bano tumale obateekerateekera. Yes, twetaaga enguudo eziri motorable, twetaaga enguudo ng'abantu basobola okutambula freely, naye ate twetaaga ekibuga ekiteeketeeke. Awo nno kyengenda okusooka okuteekako essira twakoze da appeal gavumenti esooke stoppinge era ekyo gavumenti ya stoppinze. Kati ekyokubiri kwe kuteekateeka obutale decent workspaces abantu basobola okukolera. Ogoba omuntu ku luguudo ng'olinawo omuteeka kubanga informal sector contributing ebitundu 50 ku 100 ku economy y'eggwanga. Bano abantu abatunda kasooli ku makubo abatunda ebintu byabwe abatembeeyi bacontributing ebitundu 50 ku 100 mu economy y'eggwanga. Awo nno tosobola kumala kujja basaanyaawo ojja kubooleta insecurity. Togoba bantu nga tobawadde we balaga, togoba bantu akiise handout kati ajja kuba n'ensawo ng'omukulu mufe kyogamba omuntu jjawo ennyaanya zo, jjawo kasooli wo, jjawo obutungulu bwo, muwe wanagenda n'ateeka akadaala ebbalibbali era tumwesunga okufa. Nowanda yafuna obululu bungi kubanga afaayo ku muntu wa wansi.